Yes, fa additive yu jimba ni zaka dekano. Mwasibye mutya, muri mutya. Nenda kubasaba, musubscribe ngate munyigene kade video no jimpele ka like. Ane comment section, wedia wabaka buntira mu comment section. Hate osikalinga unfollowinga. Mwema linyo mwena maino kubanga mwasubscribe ngane munyigene kade. Bajita fa additive yu jimba ni afflet sezina value. Mbana maulide, agaba gatambla tambla. Okwetula egwanga Uganda. Bajita fa additive yu jimba. Kazibwe Bashir Embeera sinungi mu ddwaliro. Kenda kwa bikutusako byonna byonna Amasawo Embeera sinungi mu ddwaliro essaawa zino wenjokera. Mbatumeddeko abali e Qatar ne Saudi Arabia abasinze ne Bahrain namwe abasinza mu ggwanga erya Omani mbagamba nti muli bamannyo. Abali mu America ku University of Chicago abali e Germany mu Berlin abali e Turkey namwe mbatumeddeko mbagamba nti muli bakabi nnyo kubanga mujifollowinga comments zinaba. Abali mu Damam mugwanga hiria kata mchivuga Doha na mbagamba anti muliba kabi Kazibwe Bashir Embeera esinungi isaz na mauli ya gatambla tambla ku social media gala gantono ya dusidwa mudwaliro itanga jia suze nuna kuregula mpaka nakakati jari ono kali bulungi awuna buwunyi takyayogera ekiruma Bashir Abasawo bakyakinoonyerezaako mbala biki ekiyinza okubanga kimuluma kiki ekiyinza okubanga kiruma Kazibwe Bashir si byangu naye nga munnange ebyo bitambulatambula kadde kano ku social media wabula abantu bekawo empa abasinga baakyawa Kazibwe Bashir ensonga nti baali bamusuubiramu ekyamaanyi ennyo naye ate kyatabakolera abantu balaga nti Kazibwe Bashir talina kimu kyakoze ki kyabakoledde Tana chimu chakoze chi chachusiza kawempe abeka wempe abamulonda abeka wempe munnayi bakola chi bamunyigira era basinga bagamba nti bali bamusubiramu omulamu naye ate bwe yatuuka kwegamba alinganga eyabali amoro kwe lwensonga nti kye bali bamusubiramu si kye yakola chi si kye yabakolera Bajita fa additive yu jisubscribe ato nyigene kade mbeba za mbagamba nti muli baka binyo kubanga mfollowinga comment section wedia wabaka buntira mu comment section ate osikalinga unfollowinga mulanga yu tambla tambla biebio akadikano ali mudwali omusajja mukuru ali mudwaliro esaz na mudwaliro yu kawempe nenga abantu bamukyawa Bantu bamukyawa ekimuluma abasawo bakyakinoonyezaako mpola mpola balabe ki ekiyinza okubanga kiruma musajja mukulu ono kubanga essaawa zino takyayogera awuna buwunyi ekimbe kyamugiridde omulundi gumu mbagambye mu ddwaliro yasuzeyo olunaku olw'eggulu mpaka nakakati gyakyali mpaka nakati gyakyali bakyagenda amaaso n'okubanga kola ki bakyagenda amaaso n'okubanga banoonyereza balabe kiki ekiyinza okubanga kimuluma kubanga ekimbe kyamugwiridde mangu mangu lwakuba wabaddewo abamanyi ensoma enkola ya CPR eyabamunyizanyizaawo ku mutima nekola ki nekugamba nekutalekeraawo okuba manyi ebisa ebisinga eri abantu abamu abatera okufuna gye bayita cardiac arrest ebisa ebisinga omutima gwesi omundi gune kubanga tegukyakuba ebisa ebisinga obeera awantu nga omuntu amanyi bulungi bintu enkola ya CPR oyinza okakana munaye ng'olusuddemu akaba ng'ozikidde ebisa ebisinga kiba kirungi omuntu n'oba ng'omanyi enkola ya CPR CPR kubanga kukuba ku mutima n'ogunyiga ng'omuntu katugeze nga abadde azirise ebisa ebisinga omuntu yenna yenna w'abeera afunye cardiac arrest nga waali bagita cardiac arrest omutima gubeera tegukyakuba nga tegukyakuba bulungi nga tegukya pumpinga bulungi n'omusayi nga tegukyatambula kutwala ku mutima cardiac arrest ng'owa mutima nga tegukyakuba ebisa ebisinga oliaba alina okubanga amanyi CPR yagukubakuba yakunyiganyiga mu kifo bagita CPR nakunyiganyiga mu kifo nekulaki neguddamu okubanga gukubakuba era nga Kazibwe Bashir ekyamuyambye weyafunidde ekimbe wabaddewo amanyi CPR era yayambiyambyeko okukolaki okubanga munange amutaasa adusibwa mu ddwaliro saa zino mulamu naye newankubaleka tayogera awuna bonyi naye mulamu kiraga nti mulamu naye waliri yabadde asikidde omundi gumu ng'azirise ng'omutima tegukyakuba CPR yayambiyambyeko kubanga yafunye ndo kyose okwita cardiac arrest omuntu just atondoka butondo sinagwa n'atondoka butondo sinakola ki nagwa ekigo
asira busezi nagwo mulundi gumu wansi kadi ya karesi ebise bisinga ate nno buli muntu asobola okufuna kadi ya karesi omutima nekola ki negwesiba ebise singa basinga balowooza nti kadi ya karesi nti ebise singa oli abaana bulwadde bwa mutima nedda buli muntu kadi ya karesi esobola okutuuka kadi ya karesi kigwa bugujja siti kintu kiri nnomo kiri nnomo kiri awo ekitebo ekito buli muntu kadi ya karesi kiri nnomo buli muntu kisobola okulumba Eriya bisebe singa balowooza nti ja kirumba abantu balina bulwadde bwa mutima nedda munnange si buli muntu alumbibwa kadi ya karesi nti aba mulwadde wa mutima kikulumba bulumbi omusaayi ne guba nga tegukyatambula bulungi kutuuka ku mutima omutima ne gubeera nga tegukyakuba just okuba osiride oseruka buserusi kugambo n'ogwa ekigo osira busezi n'onogoka n'ogwa ekigo era mbagambe wabeera nga tewali omuntu amanyi CPR okukuba mu kifuba okuteekamu bibatu balina engeri gye bagikolamu CPR eyo bagikozesanya bisebe singa ku bantu abeera badroninze emmazzi nga bamugyemu ng'anywedde amazzi CPR eyo batera okugikozesa amanyiganyiga mu kifuba mu kifuba bisebe singa batera n'okozesa zi kiss of life oluusi namuwa kiss of life namukubakuba mu kifuba nga akozesa CPR bakuba mu kifuba amazzi ago n'okola ki n'ogasesema ate CPR abamu bali balowooza nti bagikozesa ku bantu badroninze mazzi ne bamugya mu mazzi nga bali tamanyi kuwuga nga anywedde amazzi nti bagikozesa awo nedda CPR bagikozesa mu ngeri nyingi nnyo so gikozesa ku muntu nga alumbiddwa kadiya ka arresti bagitafa additv gisubscribe atonyege ne kale munange Kazibwe Bashir abantu yalumbiddwa kadiya ka arresti naye nga essaawa zino ate yamuyisiza bubi kadiya ka arresti si nnungi munna kyovulamba gambye ebiseera ebisinga omuntu aba yeetaagera obujjanjabi kadiya ka arresti nga okulumbibwa weetaaga n'otwalibwa mu ddwaliro essaawa zino tayogera awuuna buwuunyi naye nga mulamu naye nga tayogera naye awuuna buwuunyi kadi ya karesi yeyamulumbye ali mu ddwaliro e Kawempe bagitafa aditivigi subscribe atwagigende kale mbeebasa mbagamba nti muli baamaanyi nnyo okubanga mugifolowinga batumideko abali Saudi Arabia abasinzize Bahrain abasinzize mu ggwanga erya Omani mbagamba nti muli bakabi nnyo okubanga mugiye okunyako kadi ya karesi erumba buli omu erumba buli omu sigamba nti erumba balina bulwadde bwa mutima nedda kubanga oli bamugamba nti abadde alumbiddwa kadi ya karesi ne bamugamba nti omutima gwali tegukyakuba nti omusaayi gwali tegukyatambula bungi genda ku mutima abamu balowooza nti yaha nina ekirwadde ky'omutima nti oba oliawo alabika alina ekirwadde ky'omutima nedda si abalina ebirwadde by'omutima nti balumbibwa kadi ya karesi nedda omuntu yena asobola okulumbibwa kadi ya karesi kijja buzzi n'onogoka n'ogwa eri ekigo kikulumba bulumbi munange byebyo mumusabire Kazibwe Bashir naye ng'abantu b'e Kawempe bampi bamukyawa kyebaali bamusubiramu ate si kyavaamu yabayiwayo nnyo ate nga baali bamulinamu essuubi bambi baali bamulinamu essuubi kubanga baamulonda n'omutima gwabwe gumu kwegamba munnange byebyo ensi yo obwetyo mbatubeddeko abali Qatar mu Doha Saudi Arabia n'abasinzire Bahrain kusane mu ggwanga erya Oman mubeere bulungi mwerabambaagala nnyo subscribe ate